Alan Cruz is my name, Mr. Handsome, and of course celebrity track quality. Anyongera okujukiza gwe muganda wange webali nnyo okubeera ng'otwekumiddeko gena maaso subscribing ate gena maaso okubanga ate tova ku telefine okutwaliza awamu round about bingi nnyo betukuleetera ebyokya and oluvannyuma n'oba nga ate ofunamu olunaku lwaleero tuli wano Luzira ku Benedict nze wano si wapya kuba we nasomera ku Bishop Spriano Changire we wayina eddwaliro lye twali tukozesanga eddwaliro ly'essomero naye kati kali baalifuula ddwaliro ly'abantu bonna baliyita Benedict. Okay, nga mukyala wa Henry Tigan muyimbi mulungi nnyo y'omu ku bayimbi wano e Uganda betwa respect bogamba nti bakusanyira ennyimba ze waze wandiise oldies n'owulira nga really he has good music. Olunaku olwaleero Bamuzalidde Abalongo ye issue gye tugenda okuba nga twogerako. Balongo tujja kwekanga tubuulire Abalongo oyina kuzuukuka ku 10 oyina kukuba morning glory bannange science ali mu Balongo buli omu akyamwewuunya. Anyway, Henry ogamba oti obuuza kuba tulaba gye ndi mugamba muti abalabi ba BBS telefayina eyaffe eya kuno affe abaana ba kuno mugamba muti abassebo ne bannyabo. Obulamu bugamba ki? Obulamu si bubi nnyo okutwaliza awamu era nga si bwe bulungi nnyo okutwaliza awamu buli awo 50-50 naye nga we are still surviving. Essebo omuntu yandigambye nti leero lunaku lwa leero lwakumeka leero Monday Abalongo wabafunye kiro. Abalongo batonyeewo ku nsi kwe tuli eno jjo ku Sunday ssaawa emu zabadde ziyingira ssaawa 2. Wali wakitegeera dda mwali mwakola scan oba just mwagala kibeere nga surprise eri nammwe bennyini? Nakitegeera naye nenjagala abantu of course abantu banyumirwa nnyo surprise bannayuganda abantu ba surprise bakolera nenjagala nkikuume kibe kyama era nga bwe kituuseewo. Abaana nga beeru nnyo abantu babadde batandise okugatema nti Henry Tigan yafunye muzungu yamuzadde Abalongo abazadde mu bazungu. Mukyala wange mweru abalaba ebifaananyi bwe nagenda okukyala mwamulaba mukyala mweru okunsinga kubanze ndi muddugavu ndi musajja bali Abaganda abaasookawo ku nsi bakintu bamwanga Baganda omutuufu olabira ku kkala zaffe zino ennyindo tuli basajja bali Abaganda wawu. Okay, Henry amanya alina erinnya eddala ery'Ekiganda? Yenze Kirumaganyi neddira Kasimba. Kirumaganyi Henry. Essebo bakuzaalawo? Banzaala Mukono na Kifuma. Akalo bakayita Kaabawala, akalo kaffe kwavanga Kaabawala bangi ne bakatuuma akalo Kaabawala. Akaabawala abalungi nga bano benzadde era ne benzaala. Essebo Abalongo twabawadde dda amanya. Abalongo Kirumaganyi omulongo bw'azaalibwa erinnya lye automatically aba nalyo si lya kunoonya. Balongo ba buwala? Omulongo muwala n'omulenzi. Omu ye Nakirumaganyi omu ye Ssekirumaganyi. Oli musajja wawaggwe oli waggwanga Kisebo. Dino nange kankubuuzeeyo eyange lindako bw'ŋŋamba nti omulongo ye Nakirumaganyi anti ŋŋamba babanegana amanya amalala nti babirye Nakirumaganyi. Nkugambye erinnya Kirumaganyi teririyo Nakirumaganyi liba Kirumaganyi lya musajja terigaba kitegeeza ki? Abasajja abamegganyi bontambaala nkuluma ndi muzibu nnyo kuno okumeggana kwe tulaba bye bino mujja biraba nno kuba ekyali ntandiko erinnya Kirumaganyi mugenda ttandika oddiraba era mutandikidde ku Balongo bano be banaba basoose. Nedda ssebo nazaalako dda nina abaana bange first born wange muwala omukyala y'omu ekisebo. Kitegeeza nti muludde mwena tolinayo mwana bweru? Ebweru wa? Ebweru mu bakyala abalala eyo teba bweru ne bw'olikeera nga mwana wange n'ozaala toyitangayo ebweru oli wa ggwanga ki? Nze ndi musajja Muganda era toyitangayo ebweru togamba nti ono mwana wange ow'ebweru. Ow'ebweru ewuwa wamuzaala ku lubalaza taliyo mwana w'ebweru tuddangamu nokyesembereza. Gamba nti nina abaana bange Kawempe nina abaana bange Luzira so si ebweru ate Jjinja baana bange. Essebo era nga mbazadde si bangi nnyo naye bammala.
Henry Tigan omuntu yeebuuza ayina kola atya okuzaala abalongo gwe wakikoze otya style ki? Abalongo si be b'okwepikira nti konywe nnyo simanya gundi konywe kino. Abalongo Mukama yabasazeewo okuwa eyo double blessing. Mukama era nze kyemmanyi nti gwe weeyise bulungi kola ebirungi, Mukama w'abasaalongo w'abannaalongo abo baba batuukiridde okuba. Ndowooza olw'ebikolwa byammwe ku nsi Mukama n'akuliwaadinga ne double blessing. Kuba omulala bw'aba muwadde omu gwe n'akuwa ebiri. Gwe sooka weebuuze si bya kikola otya, ani abagaba? Tugamba Mukama yagaba era yaggyawo. Kati kitegeeza Mukama yatuwa. Mukama okuwa oyina kukola ki? Kweyisa bulungi. So si kunywa bino bye mulowooza nti nja kunywa emiddagala nkole ki? Mujja kutukira bwereere ebitundu by'ekyama. Nnaalongo akulaba essaawa zino ku TV yeebuuza ekintu kimu. Ssaalongo mu buyimba bwonna abantu bwe banyumira bu oldies, kayimba ki ke wandyagadde omuwa mu momenti ng'eno? Akayimba muwa akayimba ke bayita Weebale Mukama. Nakola akayimba nti Weebale Mukama. Ye gwe antuusiza wendi onkuumye nga bwendi. Kagenda katya? Weebale Mukama. Ye gwe antuusiza wendi onkuumye nga bwendi. Weebale Mukama. Onsingira makula g'ensi. Nti akayimba kagamba nti naweddemu okuwankawanka mbadde mmanyi siina. Kumbe ate waliyo abatayina okunsinga, abali obubi okunsinga. Obulamu businga eby'obugagga bye tusaba Mukama oyo ne tumuyaayanira nga tulowooza tatufaako, kumbe atufaako. So akayimba ako kalaga nti neebaza Mukama olw'obulamu bwampadde n'okunfaako, yadde nnyinza obutaba na ssente nga Bill Gates n'ate nina eky'obugagga ekisinga kye bayita obulamu. Nkamuweereza Nnaalongo gy'ali olw'ensonga nti byonna bye tutuuseeko kubadde kwagala kwa Mukama na kisa kya Mukama, kubanga teribadde byangu kuba nkugambye nti ebadde operation eri kaziina. Okitegeera. Abalongo bano bategeeza ki eri Henry Tigan? Abalongo bategeeza nti nfuuse balongo kye bategeeza nti olwedde oba ofuuse Ssaalongo kyekyo nti nfunye ekitiibwa ky'obwa Ssaalongo, nina okitwalirirako n'ebigendererako. Bwe naaba mbituusizza mujja kujja mu birabe Ssaalongo yeeyisa atya mu bantu, naye kati nkyali mu ddwaliro nja kujja naye ejja kuba interview ndala. Ebigenderako kyamaanyi nnyo okuba ndi wa mukisa nze ani mu bantu bonna. So kyamaanyi nnyo era neebaza Mukama olw'ekirabo kyampadde eky'abaana babiri bano era ngenda bamukwasa. Bwe tujja ku abantu babadde ku social media abantu badde batandise okuwandiika eŋŋamba ez'enjawulo, obuyambi wamu ne keya emala eriwo weesobola oba abantu bakwatireko? Ani yabyogedde? Babuloga ab'enjawulo badde batandise okugamba Henry Tigan simanyi ate yagambye. Babuloga abasinga era ensi egenda ebategeera kuba bw'ogamba gundi yagambye tobanga ate wa terefayina atuukiridde gundi yennyini n'agamba. Kati gundi yagambye kati gundi nze kennyini ensi endaba ŋŋamba. Oli wagamba gundi yagambye nga tolina bukakafu kitegeeza oba ki? Obuyambi weebuli nze omusajja Omuganda tugamba buli mwana azaalibwa n'omukisa gwe era togaana kuzaala bw'oba okyasobola. Olina oluyimba lw'omukisa? Bwe kiri okitegeera. Kati abaana si nti obuyambi yesu omuntu yenna bw'ombagamba omumpi waakoma wakola ki? Wakwata. Nina abaana be mbadde nsobola okulabirira era Mukama bannyongedde nja sobola okukola ki? Siri omusajja yasobola okukeera enkya neegaana abaana sikikolangako era nvumirira buli ayeegaana abaana abasajja abali nga gwe omuze gwe gwa kuzaalamu bakazi na kubeegaana mbabaaninga omuliro gubookye. Nze sikola ebyo era kye kugamba sebalaba BBS Terefayina nti abaana bano mbeesobolera era nja kubalabirira mbatuuse wonna yonna abansobodde batuusa nga siremereddwa. Essebo wandyagadde abalongo okubalabako nga bakuze nga bayimba nga bayimbi, ki kye wandyagalidde okulaba abalongo bano nga bafuuse? Siyinza basalirawo kati kuba buli mwana waddembe oyinza okuba omuyimbi naye ate omwana wo n'asalawo n'aba yinginiya. Oyinza okuba bagamba omukafiiri azaala omusomi, okitegeera. So essaawa yakakati tosobola kumanya, siyinza bakaka okuleka bw'aba akyagadde nange nkimwongeramu. Wano tugenda bajjajja abo abazadde bo ne mu famire oba ekika mubaddemuko incidents zino, muzadde ku balongo mwebali nti bangi abazadde ku balongo? Bajjajja
jjajja wange yali kizza ngadda ku balongo. So kitegeeza magic mwali mu family. Essebo. Okay. Kiki wandisembye ng'ogamba abantu abatulaba olunaku olwaleero? Abantu abatulaba mbakuutira nnyo okwekuuma kuba embeera mwe tuli mugiraba. Bwavu bungi, endwadde tutwalaganya, so nga tekikulu kya byonna tulina okukuuma obulamu bwaffe. Tukole ebyo ebitono bye tuteekeddwa okukola okulaba nga tusigala tuli balamu, wabula ate ne gavumenti n'engisaba naffe yongere otufaako kuba ffe tukoze ogwaffe ng'Abannayuganda okwekuuma, nammwe mukole ogwammwe okwongera okukola ki? Okutangira abatuleetera endwadde mu ggwanga. Amanya n'eddoboozi nze eno Tigan Abalongo, capital S. Genda kubayo akayimba bakawedde dda. Akayimba kenja okkuba essaawa ya kakati mugenda kalaba, saagala kabagamba kubanga experience gye nfunye mu ddwaliro wano y'amaanyi nnyo. Manyi COVID yona atuyigiriza bingi, mbadde sibeerangako mu leba omukazi azaala, naye leero mbaddeyo n'endaba n'empita mu bingi nnyo. Obaddewo? Mbaddewo, ntuuse mu theatre, so obubaka bwe nnina eri abasajja gwa mubumpimpi Henry Tigan. Sooka olinde, sooka obuulire omusajja ali eyo anyooma omukazi oba atwala omukazi azadde ng'ekyokuzanyisa kyewalabyeko ekitonotono ekiyinza okuleetera omusajja oga nti walayi we need to respect ladies. Omukazi gwali eyo ng'onyooma omusajja wadde newankubadde era eriyo abakazi abanyooma babba baabwe, naye ate kusingira ddala ffe abasajja abayisaamu bakyala baabwe bannakazadde b'eggwanga amaaso. Muganda wange bw'oba totuukangayokko, bw'onaatuukayo oli kikomya, oli toliddamu yadde n'okumusongamu olugalo. Naye ate tekiwa bbeetu bakazi kutusitamako na kutukola ki? Olw'ensonga nti obamanyi abamu bajooza abakazi be basonkereza abasajja. Naye nga ffe abatuuseeyokko tukirabe ne tulaba nti abakazi bayita mu bulamu bwa kuwona na kufa. So era bwe mba wakola akayimba nja katambuliza mu kkubo eryo. Amiina. That's Tigan for you, and of course Alan Cruz is my name, Mr. Handsome, and of course owulidde ebigambo by'abadde agenda maaso n'okuba ng'ayogera gwe alina ky'olonzeemu. Mukama akuyamba okole ebyo byennyininyini by'aba agambye, naye nga twagala omuweeshinga family ennungi. Alan Cruz ge mannya Mr. Handsome, tova ku Celebrity Track. Subscribe. Celebrity Track. Subscribe.